Yesi mkasia kantuole kede chato eshe uruwalilo. Tugena kuole kila programu. Wewe nyiso mwagalu wao. Oba surprise your loved one. Nge kutosi wako na wagereka omu kwano. Opu Shifah na kaombe. Njaga la wekaji. Hello, Africans living in the diaspora, the UK, USA, Canada, Europe, or any country across the globe. You're doing more than two jobs, working long hours, holidays and weekends. Introducing to you a legit online business that is going to give you peace of mind, freedom, convenience, while you still earn at the comfort of your home, workplace, anytime, anywhere. This requires no experience or expertise, but only with the help of our mentors and coaches, you are guaranteed 100% success and guidance on how to go about it. For more information about this exciting opportunity, please visit www.veronam.com, WhatsApp or call +1 331 304 5595. Legit online business. Opishifana kaombe. Mikwano, bamtu labira wano. Mawulira si malungi. Tutwala surprise naye nga tujitwala kulumbe. Nangi. Tuyina omulungi waffe yatugenzeeko. Twali bamusiima tumusurprisinge naye munnange. Kuno okufa okwagudde obugwe mukazi wattu. Manangi, Kitallo nnyo. Kitallo ddala. Era yo mutulabira wano. Tuli mu kugenda speed kutuuka ewali olumbe. Omugenzi oyo kyennyinza mukugamba kabadde muwala mulungi nnyo, abadde mugazi wa mpisa, abadde muwulize, abadde kwegamba, abadde ye buli kimu, abadde n'omutima omulungi, abadde nga buli kintu ky'omugamba okukola akikola, nga si ye muntu asobola okuliako yadde n'ekikumi, abadde ategeera stress nga yakutegeera. Nagamba baba manyi ky'oyitamu eyo ng'okola, bannange bino ebyenu tujja bikwasaganya. Abadde mukazi mugumu. Waliyo familia yange yasigala e Uganda, basiste bange naye nga yabakwasaganya ku vidiyo abafe, yalinganga mama waabwe yabakyalira. So omukyalo oyo sista wange abadde mukazi mulungi, abadde muwala nga mwana muto naye ow'obuvunaanyizibwa. Abadde wa buvunaanyizibwa nga buli ky'omugamba nga yeeteekako obuvunaanyizibwa obw'abantu abakulu n'abantu abakulu obubalema nga buli kimu gw'oyitamu. So abadde muntu mulungi. Bambi njagala tumuwandiikeko bannange, simanyi na birungi by'akola bwe nnyinza bikunyonnyola Shifah. Naye bannange njagala musisita wange tumuwerekere mu kitiibwa. Tusaliddwa nnyo eno, naye Mukama atugumye. Sina bingi byakwogera Shifah kubanga kati bingi, naye nga tujja kuba tuwuliziganya mukwano. Kinkolereko sista wange, mumuwerekere mu kitiibwa. Abadde mwana muto ate ow'obuvunaanyizibwa, omuntu mulamu gwe tubadde tutuukirako, gw'ogamba buli kimu oli eno, n'omugamba Rose kola kino ne kiggwa, n'omugamba kola kino ne kiggwa. Abadde muntu ategeera embeera ate omutetenkanya. Omwoyo gwe Mukama agulamuzze Kissa. The sister we mbadde nkya mwagala nnyo, mbadde mwagala nnyo nga mulamu. Era na kati yatuvuddeko naye era nkyamwagala nnyo. So kati laavu gye nnina okukola njina giraga mwana we n'abantu bambadde okumpi. Era nenneeyama nti Mukama baba mpadde obulamu, ngenda kulabirira omwana we oyo puliti. Mukama atuyambe, amutaase entegeka z'ababi. Mukama amuwambaatire mbiwawaatiro bye. N'omwoyo gw'omugenzi Omukama agulamuzze Kissa. Bannange Shifah weebale nnyo, kuwulirako ebirungi bingi, okoze ebintu bingi. Njijjukirako na luli nakukubirako awo, oba okyanjijjukira, omanyi okolera abantu bangi. Mami wange yajjayo n'alwalirayo covid n'enkukubira n'okulaba ng'okunkonekitingako awo ku baddokita, era yawona n'akomawo eno. Bambi Shifah weebale kubeera mukyala mulungi ate ow'amazima, kuba mpulirwa ebintu bingi ebikwogerako, naye weebale. Tunayogeredda mukwano. Abakyala aba USCB Boston, aba Catholic Women Group, nyongera okubasiima mu ngeri ey'enjawulo. Beebale nnyo, baatubudabuda abakyala, ekibinja ne kijja ne nsula nabo. Ate neebaza n'abakyala bannajje
mchala mire, mchala nambiri genowel ni, no muwala, badja abaichibina chejena bone bansabide misa. Ne bazanyo, abantu bonna abaichitundu che Bostoni, bambu dabuda, ichilo chidamba. Nibasula wane wange, nibazo mchala juli, nibazo mwami msitwa, nibazabo na mwami damalida ne grupu ye. Bonambe bazanyo, abato ula, nibajia bambu dabuda na okunsuza, nibansuza. Nibaza mchala kawesa, bonamba agala nyuba nange, bebali nyuba jani bambu dabuda, nibampisa mchide chali echobu gubi. Nibabira o, nibata dawabu kwebaka, nimirimu nibata kola, nene bajani bambu dabuda. Mwebali nyuba nyabu mwebali lidala, nibaza Faza John Bosco Lugonja, nibaza abantu bonna, nibaza abachachi bonna, nibaza okuva ku staff yonna ya chachi. Bannange mwebali nyo mwebali lidala, baweleze ekimuli ekyo nga kuliko n'ebbaluwa eyo. Naye bebali nyo, bebali lidala okunjagala, bebali okumbodaboda. Shifa nawe nkwebaza mukwano webali. Nibaganda be bonna mbebaza, abaana be babaddewo. Babereddewo omuto waabwe, tibavaawo bannyabo, tibavaawo. Nibanaza muganda waabwe nga tibeeganya. Buli kimu ne bakikola nga tibeeganya. Buli gye babatumanga nga tibeeganya. Mwebali kubeererawo muganda wammwe. Mwebali nnyo mwebalire ddala. Ne Mukama fenna atugumye, naye simanyi Shifa. Simanyi Mukama yekka y'amanyi eyakindeetedde, naye nze simanyi nga nze omuntu kizibu okukitegeera. Kale bannange Mukama abampeere essanyu, Mukama abampeere emirembe, n'omwana wange Rozeti amuwe ekiwummulo eky'emirembe. Nebaza ne bannange banna ssente kizito. Bannange mbeebaza nnyo, mwebali nnyo, mwebalire ddala. Mwebali okumbeererawo, mwebali okunkubira ku busimu, mwebali okumbudabuda, mwebali okunfaako. Bannaye nalabye abantu bwe banjagala, nina abantu banjagala, abantu banjagadde, abantu omukutu gujjudde. Buli mukutu gujjudde mwana wange. Shifa omwana wange nasigadde kumulabira mu bipande, mulabira ku mikutu, mulabira ku bipande, mulabira ku mikutu omwana wange. Naye abantu bambuzebuze neno bannange. Ndi mugumu, buli lunaku abantu basomboka ne bajja. Ab'omu America wano abalina essaawa, naye bannyabo beerekereza ne bajja okundaba, ne bajja okumpaayo ku ssaala. Bannange mwenna mbasiime nnyo, bannange mwenna mwebale nnyo, mwebalire ddala. Sirina kye ŋŋamba nze. Omukyala ayitibwa Justine Kisaakye ng'ali awo Boston, Massachusetts mu America. Ye yatukontakitinze Bambi n'agamba nti ebbanga lyonna Bambi yali ayagala osiima sisita we nga waali mulamu. Ekitasobose kuba nti Bambi tumukolera ka surprise. Mu kufiirwa ne bansaba ngendeyo ku Lumbe Bambi mbaziikireko, babeere ng'ate engeri gye bataliiwo, naye nga okubulumi bw'amaanyi nnyo ennaku ennyiike olw'okubanga Bambi sisita we omulungi ow'omutima omulungi abadde abeerawo mu byonna yafudde mu ngeri kwegamba eyaguddewo obugwi. Bambi kitalo nnyo era nga tuli mu kkubo, tuli mu kugendayo. Era nga Bambi omugenzi ayitibwa Rose Namuyimba ye mugenzi Bambi yatufuddeko nnaku y'amaanyi nnyo n'obulumi. Era nga Bambi tusaba Mukama omugenzi amulamuze ekisa, Bambi awummule mirembe. Era nga tusaba Mukama Katonda amusonyiwe byonna ebyamusobako Bambi. Bitalo nnyo nnyo nnyo, bitalo ddala. So omutulabira mu kkubo tugenda, obudde butukutte, waliwo kengeri ya miscommunication. Batugamba Masaka, tugenda tutuuke Masaka ate nga tulina okweyongerayo essanje. So netugeta ne tugendera ddala munda, tuli mu kugenda, obudde butukutte. Nga bw'otulaba mu kkubo tufunyeemukko mechanical problems nga ate tulina osooka okukanika emmotoka, Olumbe eri lugenda mu maaso. So bwetyo nga tuli mu kkubo, bino bye bimu ku bibaddewo mu Lumbe ne babituweerezaako engeri gye tubadde tetunnatuuka. Nga bw'olaba wano omugenzi bamunaazizza Bambi, kibi nnyo. Ne bamunaaza ne bamu sirina bwe nnyinyonnyola mbeera eno bannange, kubanga nange kennyini
I'm so emotional enkwase ennaku naye nga bwe mulaba kambatera ebifaananyi bino mulabe nga naffe bwe tuvuuka bwe tutuuka budde butukuttemu munnange olw'ebigwa tebiraze nga bw'omanyi munnange mupulaninga katonda naye aba n'entegeka ze ne sitaani aba n'entegeka ze so oh god ebintu byonna bigenda mumaaso emisa Mise genda maso okusabira omugenzi omwoyo gw'omugenzi Mukama Amulamuzze Kissa. Era nga n'abantu bambi okuva gye bavudde babazze okubanga batuziikirako basiibula omwoyo gw'omugenzi. Bwe bato nabo bwe babasaavinga ekyokulya nga bw'obalaba ne balya emmere. Naffe ne tugamba bannaye ka tukoleko kye tusobola tufube we tutuuka we tutuukira. So nga bwetula bantu tuuse ku kitundu naye nga munnange ng'abamu abaziisi bali mu kuvaayo so badde batugambye baziika 8:00 olw'eddiziizi 9 budde buyise naye nga tutuuse ku kyalo naye nga mikwano twongera okusaba Mukama ayongere obbagumya ayongere obbagumya Abagumye abanyige waluma kubanga obulumi bw'amaanyi nnyo. Kitaffali mu ggulu obuyinza erinnya lyo litiibwe obwekitiibwa Kitaffali mu ggulu Ekitegeeza okugenda tekuliiko myaka wabula tusinzira kwani nannyini nnimiro era ani asalawo ate ffenna asalawo tukola tumumanyi Katonda asazeewo kizibu okukkiriza olw'omuntu waffe era kizibu okugamba nti kati ntimize mbona ddala ng'omuntu akukwatako era kitwala ebbanga bannange naye asalawo oyo omu tetugamba bugambi nti Rozi genda naye naffe tukola kujja That is our way. So, if you're going to be okay, I'm going to tell you what I'm saying. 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 I'm going to tell you what I'm atabagana ne patwe ng'omusomba omulungi yamwembejja ng'agendera mu abo abalina kabaka atagwawo abeera musanyu naye tagwawo ng'ali wamu n'abatuufu okusaba Mukama ayongere obbagumya ayongere obbagumya abagumya abanyige waluma kubanga obulumi bw'amaanyi nnyo Hallelujah.
Abakungu bazi twagala twanirize ababa TV bakuba batuusereeti balina bafana obubaka batuleetedde ate era okuva epositoli n'ebifaananyi ebimu baagala okuleka balinga okuba wa bitalo nnyo bitalo ddala obudde butukuttemu ntufunafunamu obuzibuzibu kubo naye munnaye tubadde kugera kwa Katonda naye nga tubadde twetisa obubaka okuva e Boston obulala bugenda eri omwana Pretty oba aliwa Pretty yandize ne tumulabako bamutuleetereko so obubaka buva eri mukyala Rose e Boston ne okuva eri omukyala Justine Kisaakye e Boston bagamba rest in peace Namuyimba Rose, you have fought the good fight, you have finished the race, you have kept the faith. Obubaka ne buva eri Justine Kisaakye e Boston yabututise n'ebimuli bino bye tugenda otteekako ate nga nabe Boston era balina bannaabwe nabo abatise obubaka bannaabwe bwe beemanyira eyo ku mawanga aliwa Pretty kale Okay. Obubaka buno bugenda eri Pretty ene bbaasa erimu miliyoni ge mabugo ge batutisse ntino ga mwana n'ebimuli bino wanje obubaka butuuse tweyanza nnyo tweyanze ge baba ne mami mwebale nnyo tusiimye nnyo tusiimidde eddala bye mutukoledde era tufukamidde mu mitima yadde temuze naye emitima wano tulinga ababalabawo tusiimye nnyo okuva wetwalwaza muganda waffe mwaliwo paka ne ku ssaawa envannyuma temutulekeredde mwebale nnyo mwebalire eddala okay so kino ekimuli tugendagenda tukiteekeko nakyo nga kiriko obubaka rest in peace Namuyimba Rose from sister Justine Kisaakye Boston Massachusetts kati kiri ate kivudde eri mikwano gy'abano be babeera nabo e Boston badde batuweereddeko n'obubaka obusaasira era nga bagamba omugenzi awummule mirembe Mukama amusonyiwe byonna ebyamusobako kale mbadde nsaba tugende tuteekeko ebimuli bino sende twabazeemu zibaleemu mbadde nsaba sente asumulula zibaleemu zibaleemu nga tukyaliwo kali kakadde okay wanje kali kakadde
Ewe bobubaka mnange. Katugende teke ye chimuli. Halo? Kwa hivyo? Baku uli, osobola okuwayo okusasirako. Ye mkwano, baku uli. Kwa ni osobola okusobo kogela. Kampe mami ya sokari ogele? Kwa mwana wangi, uwe bali kutambula, uwe bali kutuka. Bane tumaze ne tusuka mkwano na ebitalo nnyo bannange mukama abagumye. Bitalo nnyo sifa mwana wange, bitalo nnyo sifa. Bitalo nnyo. Guma mama, guma. Abantu bonna abali awo. Bonna bagambye nti bebali nnyo bebali ddala. Bonna bebali nnyo bebali ddala, bebali kujja kuziika mwana wange. Bebali kujja kumaliriza essalo zeti. Bebali kunjagala. Bebali kumbeererangawo, tewali kizibu kigwawo munnange. Kivaawo, tekigwawo. Abantu ne batajja. Nebe bali kungomya bangomiza kubanga ntegedde nti omwana wange ntegedde nti abantu banjagala ntegedde nti abantu banjagala okulaba omuntu yenna namungi gulabya watu osanze badenze naye webale nnyo naawe kutambula n'otuuka abantu bonna mbeebazizza nnyo abavudde e Kampala abavudde waffe e Masaka abavudde Entebbe abavudde buli kitundu buli kitundu kikuŋŋaanyiza abantu mwana wange ensi yonna ekomolokuse ne bajja okusiibula omwana wange mwebali nnyo mwebalire ddala mwebali nnyo mwebalire ddala mukwano gwange mwebali muwesezza omukolo gw'omwana wange ekitiibwa mwebali muzizza omwana wange mwebali nnyo mwebalire ddala abantu bonna mbeebaza nnyo basisosodde faaza abasabye ekitambiro kya mmisa mbeebaza abaana atata viyane abinasa naba consolers baze okusabira mukwano gwabwe rozeti buli bonna bonna abakwaya ye mayanja mbeebaza nnyo baza Kakoza mwebaza nnyo kubanga kasaya asabye ekitambiro kya mmisa mwebaza nnyo yebali kumbeererangawo yebali kutambaako ne bwe mbanzizeeyo omwana oyo ambeererawo bannange mwebali kunjagala bannange mwebali kunfaako buli ekibeerawo tebavaawo abantu n'obalaba nga bajjuddewo mwebale nnyo bannange mwebalire ddala naawe Shifah weebale amen Shifah wanje hello wanje mukwano hello nkuwulira ono Justine muganda w'omugenzi okusookera ddala neebaza abantu bonna abatubeereddewo neebaza abantu bonna abatambudde eŋŋendo empanvu ennyimpi okujja okutukubagiza neebaliza ddala abantu bonna abatubeererawo ababeererawo muganda wange mu kusookera ddala nga yaakalwala abantu abatavudde ku kitanda emulago babadde basulayo neebaza baganda bange bonna neebaza Katwere Gordani neebaza Franka neebaza Rosetti neebaza Maria Rosetti ye mugenzi I'm sorry neebaza Maria neebaza Juli beebale nnyo okulaga muganda waabwe omukwano beebale nnyo okufa abafiiridde mu ngalo zaabwe neneebaza ab'ekika kyaffe bonna neneebaza abakusalira mama wange bonna babadde wamu naffe ne batoola buli kimu tebatulekeredde bavudde wala buli kibaddewo ne batusondera neebaza oyo bulaga wange Richard nange bungi kagenze kuwulira mukwano kifawulira mukwano yennyo abo bakuwulira tukuwulira hello tukuwulira mukwano hello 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 wanje nkuwulira Sone Tusaba Omwooyo Gwomugenzi Mukama Agulamuzze Kissa mulikuwa tumusaasidde nnyo Mwepa tumusaasidde nnyo naye nsuubira nti ali mikono mituufu era tugenda mufaako tugenda mulabirira sina bingi byakwogera naye buli omu buli mu kinoomu azze alina kyatudde atubeereddewo
tumwebaza Shifah we bali kutambula bulungi kati ngenda kuwa yo father brother wafe naye amusabire era kasala katono akamuwerekera deni mutandike mikolo gyamwe naye nga tusiimye nnyo tusiimidde ddala Omwooyo gw'omugenzi omugenzi abadde muntu mulungi omugenzi abadde muntu wa kisa omugenzi yabadde omuntu gw'osobola yabadde omuntu omwesigwa nga buli omu gw'atuukirako wano tumusaaliddwa nnyo okufirwako omwana waffe omuto bw'atyo ye muntu gw'obadde ogamba ekintu n'akikolera abadde muntu mulungi asaanira ebirungi mukama amututteko nga tetunabadde mukolera bino Shifah mukama amututte nga tetunaba mukolera surprise naye mukama ayambe amuwe kiwummule ky'emirembe omwana we tugenda mulabirira awummule mirembe abantu bonna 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 batwebalize eko naye nga tumusaaliddwa nnyo sisita wange abadde wa muntu mulungi abadde wa mpisa nnungi abadde muwala wa buvunaanyizibwa ate ng'akyali mwana muto Amen. So mukama amututte alabika yasinga omwetaaga tetulina kyakukola wabula tugenda guma tulabirire omwana we okay ye mukwano kankuweko bulaga wange wanamusabireyo esaala kuba ye father omusabula then tubaleke mukole byemuyina okukola naye nga tumusaaliddwa nnyo omugenzi abadde muntu mulungi kati sikyasobola kwogera birungi byabadde nabyo nembimalayo ku ssaawa eno kubanga atumenye emituma abadde muntu mulungi nnyo abadde mwana mwesigwa ate abadde atya Katonda ng'asiiba bukalango ate abadde ashalaze ngombo z'e Kampala survivor ate abadde ayagala nnyo omwana we oliomu bwatyo ng'akolerera omwana we n'amuwerera mu masomero amalungi naye mukama atugumye atuwe n'obulamu mwana tusobole omukuliza mu mbeera ennungi nga yiwe abadde amwagala Amina. Banange Shifah omwana wange oyo mupere haga omwana banange bamubudabugireko omwana wange oyo bamubudabugireko okutuuka nga tuze tumulabako banange omwana bamubudabudireko bagambe banange omwana tebamwisaako munaku bamawa batatemulabye enaku omwana nzenje mulagegerayo omwana bamukwate bulungi banange buyekyeta ekisa nja kubaawo nendi sisita wa mugenzi ndi mukulu wa mugenzi omugenzi badde muto wange nze nawerera omwana waabe oyo omugenzi twayita munaku empitirivu n'omugenzi omwana wange ne mujjamu n'ampuliriza omugenzi abadde muntu wa mpisa nnyo ng'ambuuza afukamidde ng'ali respectful ng'abuuza buli muntu yenna ng'afukamidde naye mukama atutuumulize mirembe ekitangaala ekyolubeera kimwakire akwefaza nkugabireyo naye bannange nsaba buli omu ali awo alumirirwe omwana oyo gw'alese amiina nange buli omu ali awo abudeebude kuliti kuliti asigadde mu kaseera akazibuddaba manye abantu bagenda kuvaawo baagumiddeko naye njagala emikono gyanaasigalamu mumutunuulire nga lozi bwabadde amutunuulira mumutunuulize ekisa mumwagale agane kujulwa manye laviyo maama jajimi nsinga naye mumulage nti gaapo yo mugikabalinze bannange kyetugenda naffe okukola tumulage omwana nti gaapo tugikabalinze agane kula mwana wa myaka munaana omwana akyali muto nnyo naye laavu ya maama tubeere tuli tukikabalinge kisigale kitono omwana wange mwagala nnyo kuba kati afuuse mwana wange era nja mulabirira naye abasigadde naye emikono bannange munyambeko okutuusa nga nziza okulaba ku mwana oyo bannange munyambeko mulabirira omwana wange bulungi mbasaba mwenna bamaama bataata bakojja munyambeko mulabirira omwana wange puliisi tumufeeko Hello. Hello. Nze panda John Bosco Lutaya. Yes, sir. Mbeebaza mwenna okujja okwerekera muganda waffe era mwenna ababadde babatambudde mbeebaza era tusaba omukama omugenzi amuwa ekiwummulo ky'emirembe ate naffe atugumye kubanga omukama agamba nti beesiimye abafu abafiira mu mukama ate era omukama waali ayagala n'ababe babeera babeera awo nno twongera okusaba omukama nga bwatute Rosemary Rosetti abeere ewuwe
ayi mukama mwechimwe kitagwawo nisitangala ekyolubeerera kyemwagire atebenkera emirembe ayi mukama mwechimwe kitagwawo mwagire atebenkera emirembe enamwe bina fenna omukama atukumya tuwa omukisa linnya ya Patri nerya Bwana nerya Mwoyo Mutuukirivu. Nange Shifah webale kutuuka mukwano, manyi tubadde tukuteekako pulesha naye otuuse kyonna kye kiri otuuse mukwano, nembadde nkwesiga nengamba Shifah ta disappointing naye webale kutuuka. Kale nga bwe banteerako ennamba Priti angambye naye ayinako kyayagala okwogerako. Wangi? Okay. It's okay, you can see. I'm going to go to the house. Ate mwagala nnyo. Gamba ne ba Skyler ati nno mbatumidde. Hello. Hello, Priti. Hey, okay. Yes, mami. Yes, mami. Hello. Hello. Akuulira. Hello. Kale, Priti. Agambye yeyanziza nnyo mubeererawo. Halo jaja. Priti. Wanji. Priti. Wanji jaja. Mukwano tukuwulira. Okay. Priti. Wanji jaja. Munnange sikitoka abasimu mulanga sikaenda kujangu none. Iye. Priti. Wanji. Priti. Wanji jaja. Priti nja kujia kulareko. Nja kujia kuwela limpinda. Iye. Kuwela limpinda Priti mkwano wangi. Kuchumanyi wali mkanda wangi. Uulite. Iye. Kuchumanyi wali mkanda wangi. Iye. Kuwela limpinda. Ateta wali mkwaka sukuwele mkato mkumu kati ukume. Uweleni mama Maria. Ugede wa chati enchele. Uweleo kedeta kusume. Usume. Priti. Wanji jaja. Nieto kujato wela likirida. Kale. Ulite mama. Iye. Priti. Kwanji. Ulite mkati yonko. Iye. Neanza nyoja jamkama kuo mkisa. Kale. Kale tuwela likirida. Iye. Kwa kata kula vizane jata wengine. Iye. Yona kwa mikuwa vio ya kala. Iye. Iye. Agenda kujia nga makusari dede kusamero. Lati nita kujia. Iye. Kujiti. Wanji jaja. Iye nangi nita kujia. Kati nangi nita kujia. Iye nangi nita kulinyanzi jeyo. Iye. Mbaleko. Iye. Mbelefe na. Iye. Iye jaja. Okay, kale mkwano. Priti uite. Iye ja, iye. Mama jasa kwa ganyo, iye jasa. No. Kati nyoza neti wa kipisungu iye mkato. Iye mkwano, na ingo ubaka abufunye. Ya. Yeah. Umana asimi agambi iye anziza nyo. Kale. Hello, Africans living in the diaspora, the UK, USA, Canada, Europe, or any country across the globe. You're doing more than two jobs, working long hours, holidays and weekends. Introducing to you a legit online business that is going to give you peace of mind, freedom, convenience while you still earn at the comfort of your home, workplace, anytime, anywhere.
This requires no experience or expertise, but only with the help of our mentors and coaches, you are guaranteed 100% success and guidance on how to go about it. For more information about this exciting opportunity, please visit www.veronam.com, WhatsApp or call +1 331 304 5595. Legit online business. Obubaka okuva Boston. Hello. Hi, Shifah. Hi, how are you? I'm doing great, thank you. How are you? Fine. Badde nsaba ompeereko ku bubaka ekimuli tukyusizza n'omwana waali wano n'abantu bonna bakuwulira. Ye mukwano. Ye mukwano, go ahead. Bannange bakungubazi bannaffe mwenna bannange tubasaasira nnyo kino kitalo nnyo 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 amannya n'eddoboozi nga kimuliribya wange Boston yali bambi twanuleddwa nnyo bwe twawulidde amawulire ago mawulire ga nnaku nnyo gannaku nnyo tukyasira nnyo bannaffe wano bannaffe garango omukyala tuli naye wano bambi abakristu bonna babadde bagenda okumulambula era nga nabbe tutegeka okumerekera obugenzi n'ebitambiro bya misa nabbe tutera okukola wano mu komunite yaffe naye bambi nga mawulire ga nnaku nnyo mwenna tubasaasira kubanga kino kya nnaku ate kiruma ate kikubawala nnyo garanga mukwano owulira naye tukugumya kubanga tetulabawaweeza kugumira saawa eno naye twabakkiriza tugamba mukama yateekateeka era twongera okugumya wamu n'omuganda waffe ne mwannyinaffe munnange naawe tukusaasira tamwenna bannanga abajjeeyo bambi abakungubaga twagala okubasaasira era ne tubakwasa omukama omukama ye kennyini ayongere okubagumya ku mitima gyabwe Shifah mwebale nnyo mukwano okutuusa obubaka bwaffe yengeri gye tuyinza okuwerekera mu munnaffe mu kaseera kano akazibu bwekati kubanga tetulina bigambo bingi bye tuyinza kukozesa naye mukama yekka abagumye ate emyoyo gy'abagenzi bambi mukama agituweere ekiwugulo ekyolubeerera bamalayika bagangirize gawumulire mu lubu lwa gyesimbi kuba bulijjo babadde bakkiriza Amina. Kale mkwano. Okay. Aliwa. Okay, tuongere bagamba nti bitalo nnyo. Fe twazze okuziikirako abataliiwo. Naye nga pretty mukama akugumye n'abalala mwenna mukama abagumye oba Uncle Richard aliwa abeeko kyayogera Uncle Richard wali yandize n'abaako kyayogera mpozi ne wabaayo omuntu yenna nga ayinako kyeyandyagadde okwogerako ku mugenzi yandibaddeko naye kyayogera kuba vidiyo tugikwatira ab'e Boston twagala bambi nabo babe wamu nammwe abatasobodde kubaawo so wabaawo omuntu yenna eyandibaddeko n'ebigambo bye tewali buzibu asobola obbiisaawo oyinako kyoyogera mukwano oyinako kyoyogera ndiwako kyoyogera Hello. Ari ba yogerera. Naye bagenda video bagira abage.
banaye abataka ba kukitundu kino mayanja banangeze nebaza bwebaza mwena abakadde b'okukyalo bamaama bataata basenga bakojja banange tweyanziza nnyo tweyanze go tubeererawo tusiimye nnyo tusiimidde ddala nakwentadde ne bannakonsola bannange banaye mutulaze omutima omulungi mulaze pulici omutima omulungi konsola omuto mwebale nnyo amabugo mwebale kujja banaye tujja sigala nga tutambulira wamu na mwenna abavudde okumpi n'ewala nebaza mami mami bannange akoze omulimu okulwana nti muganda wange ayimirirawo sisi Justine mwebale nnyo omulimu mwebale nnyo mwebalire ddala sirina byenyinza kwogera bingi kusinga awo naye nebaza bwebaza Nanga sirina bingi byakwogera ebisinga ndowooza byayogeddwa naye nga nange nebaza abantu abatukuze baffe ab'oku kitundu amanya agange abamu badde temumanyinze Ssaalongo Sserunkuuma Richard nga mpangalira Kampala awo nga nzaalibwawo wa mwami Bernard Mpere mwebale kutubudaabuda mwebale kubudaabuda amaka ga muganda wange Bolera Joseph ne Bolera yennyini mwebale tusulira kiro mwebale nnyo mwebalire ddala nebaza baganda b'omugenzi bonna omulimu gwe mukoze okuvira ddala omugenzi ono yatandika uyalwala mumbeererawo ate era ne uyava mu bulamu bw'ensi eno onaku olwali olw'okutaano mwebale nnyo mwebalire ddala byonna bye mwakoze nebaza Justine Justine byakoze bingi nnyo okulaba nti omwana ono abeerawo naye Mukama n'asalawo n'amutwala nebaza maama we maama waffe fenna yatukuzizza nze lwaki bannange kambabuulire ekintu kimu nzaalibwa wali wa Bernard Mpere naye Bernard Mpere Mr. Bolero yamuyita taata kakati Bolero oyo nze nkuze muyita muganda wange amuyita muzukulu nkuze muyita muganda wange ngera nga tuli baaluganda kakati abaana bano babeera bawala bange na batabani bange naye abaana bano baava mu kyobutabani ate ne tufuuka baaluganda kubanga tukulidde wamu okuvira ddala wano twavanga wanga tuyita mbuyisi wakati awo wabeeranga wakatunda nga mbeeramu n'emisota naye nga tuyitamu ne tuyitamu tusobole okujja wano tuzanyire wano oluusi nga tusulana wano nga tetugenza wajjajjaffe so twakula nga tumanyi tuli baaluganda nnyo ne tuvaawo ne tusisinkana e Kampala ffe Kampala famire eno n'ewange tebakonkona bayita mbuyisi nanga ate webabanjagalidde mbaawo wemba nga ndi mu Uganda famire eno tubadde n'omukwano mungi nnyo era kyemmanyi nti gukyaliwo abamu badde bayibuuza ti lwaki Ssaalongo lwaki Richard ali nnyo wano tuli nnyo nnyo oba tugambe kinaki malusu na dookooli baaluganda nnyo badde nsaba tusigale nga tuli bwe tutyo ate era mbakakasa ti n'ebizibu ebirala oba ne mumasanyu tujja kubaawo tukwatagane tusabira Lozette Omwooyo ge Mukama agumuze mirembe n'abasigaddewo Mukama atugumye kubanga Lozette mu kyamazima matuufu abadde muntu w'abantu ate nga mwana mulungi Lozette eyo nakusoma kwekonna kumanya nga gundi Justine w'abazaayogera abadde muwala wa mpisa omuwala omwetowaze omuwala omwetowaze atalina buzibu bwonna so Mukama bw'aba mututte tukakasa nti nno yasinga omwetaaga ne Katonda oba ne Mukama ayagala ebirungi si ffeffe kaffe tumwagala twagala ebirungi naye Katonda ayagala ebirungi kiraka ajeemu
omuntu wo mulungi katana akononeka saba katonda muumuze mirembe tweyanza nnyo tweyanze ege mwebale kujja kama abakulembere nga muddayo ya mwebale kugeza ako wado tuseleti mbadde nnyinze nno na ye maze n'entolokoka motokele chamu kidde chotera manyi tino ebigwate ebiraze asito tuse mina webale nnyo webale dawe bakujja kale mikwano tongero basasira era katubasibule mukama yongero bagumya abanyige waluma pretty bye be strong okay kale mikwano mpozi ngwado ina shaa okoko kale kale mikwano Nice to meet you to mkwano. Ndabi habyo na inga bitalo. Bizibu munange. Jali. Ali bize. Ainake mirime mirala. Kale mkwano. Bitalo nyo banayo. Chalo mlonjo. Yatenga abadde muto. Abadde muto banayo. Bulo sawa 10 ne banga Shifah gendo tuzikire kati ate mukungamba bangambye Masaka ngwa kulwechotera kati nze kulwechotera mama nyinga wanukirinya sate gedenti nzija nze singa yangambye nti sanje naye yangambye kulwa sanje manyi wanti ekifamba eyo family ya Hey, mani, you're not a good guy. Tunonya ababikola ngechamuse era tugenda tuvuga mpola kubanga sina mu bulungi emudda waka panikire Kampala kale kastona ngambi akutte ku video kati wetu bagattire mbambi bagala kubira bulungi kuziko mwana baka byo kuve chiro chonna kusimu yabo ngamba kati kole tu Naye katunulira ekifaananyi. Kuliti kiri ekifaananyi kikyo. Ekinene. Ogenda kitimbawo. Wonna. Onakitimbawo waka iniyo bedroom. Ate naawe kw'oli olabye. Osomerawo? Ku criminal school.
Homeland. Creamland. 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 Kunone nkutwaleko ku swimming. Omanyo swimminga? Tomanyo bajja kuyigiriza ina swimming costume. Kya kisinga okunyumira? Bogenda ku beach omugenze kola yoki. Just kulya fish. To swimming. No esuba bouncing castle byesuba obukyo. I'm going to go to the beach. I'm going to go to the beach. Totu so gula gundi, start time. Oyaga la kali haka fridge too. Hey. Anna. Tebasibu ya kastamu la anga, temukula ya. Hey, wama kulumbe tebasibu. I'm going to go to the hospital.
Gashi agenda kulinya mami agenda kuletera ebizibu wano. Ogenda kuletera ebizibu mami. Mami, kasa tusigazza pretty. Ajja kuguma. Mami, bantu kusiga kubaka Shifah. Mkwano. Nasewe mtuke bulungi kubo bote kativu isi. Mtuke bulungi Kampala. Naye muvuge safe. Tugenda vuga mpola mpola anti gundi. Obala dieta bikibi abise. Kati. Eh. Naye banaye soko kumama banange kubanga. Tuongera okugumya mwena mwena mikwano abakoseddwa kitalo nnyo kitalo ddala bwe tutyo munange ne tuvaayo naye nga kibi nnyo kama abagumye mikwano kuvaayo bwe tutyo ne ŋŋamba nti ate kankyameko ekyoterawo mbuuze nange kubee waffe kubanga nali mbayiseeko mu kujja nga tuli ku bwangu ninga kambuuzeeko katono ku jjajja wange ate tulabe nga tweyongerayo e Kampala tubaagala nnyo mikwano mwongere okusubscribinga oyita ku +25678210 1569 +25670256157. Okay, kambatereyo ka video nga nkyame ku katone waffe. Tubaagala nnyo mikwano. Mukama abakuume. Bye bye. Nabe tuyina kalina ku kyalo. Jajaliwa. Jaja mzungu. Eh. Jajanza ke wa mama sisi. Dudawa. Sibanje yaranze na yanze. Subira mbira. Ngai yaranze. Ewa mama sisi. Ah, ani katimuli wona ani? Ani mnajua ya mkade mbada tubada wana junior, na ya junior anaweza kanisa mpinda. Kati jajja aliwa, jajja mkade. Mbubali wana jajja mkade. Jajja mkade ewa si. Ewa mama sisi yewa. Nisa wabatu wana. Tugendo shufalo, manyo. Tugendo sokoli ingize yola boba jari tumubuzeko. Jajja mukadde mmuleke yebase. Jani tugendeyo tulabe. Tuli ewamu. Ewamu kuwaka waffe. Wanwe bayita mu kizungu. Tuina nno wanji. Wanwe bayitawo mu kizungu. Tuina mukyaterekera. Tuina mukasaalu. Jajja waffe. Hey. Omugenzi jajja waffe. Buli makage nga agatuuma. Kati oba mu kizungu nga ategeeza ki? Buli kimu alina kye yali ategeeza mu kizungu kwegamba kati bw'ova ku kyalo kino the houses are there nayo waffe era bw'owetaba oti waffe ne bw'owetaba oti waffe abava eno bamanyi Shifah ava mu MM Musamasini mwe muva omugenzi Bishop Nkoyoyo mejaja waffe omutwaja gamanga biri complicated mulimu abasiraamu n'abatali yes bajaja baffe abamu bakwata side eri abamu ne bakwata eri kati nzo wange yali haji Adam Sentongo Adams family be baffe n'abantu tebaliwo kyuka tusoke tugende jajja mukadde yebase tumuleke enki okukyamuka ekyamuse kyuka nti tugende so we are ho bane oyina engeri omu empewo gyossa bw'ekyukamu ng'otuuse ewammwe there is that feel sisi tugende My young sister. Junior Mola Tata Medi. This one. Haga. Oli mukusoma? Daddy aliwa? Yageze kola. Zengamba, daddy ali out. Daddy yageze wa? Kola. Kola? Daddy ali out too.
Yeah. Daddy ali out. Ama daddy blatoli out. Ali out daddy. No. Yes. No. Mutumi record daddy. Bye daddy. Kale gendo so maybe tabo byo. Bakuletere yochi. Enkoko. Ngoli wa bei sipani. Bakuletere enkoko. Obe mamba. Kale. Baba ah. Munayo batumanyi. Ontegedde. Nzani. Eradde se. Eh? Bulunje asibe. Nzani? Eradde se. Eh? Daddy, you can't say what? No, you can't say what? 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 You can Tuwete wano. Yeah. Buzo mwami wako buli de. Manaki. Nage na gamba leka. Eh. Kokola. Ata akono. Eh. Namanya nti ya kola kake. Yamanya bajabe. Eh. Na ina akasane mereko. Eh. Shitegera. Ata akasane. Nuri wolo na angu wako. Songu de. Eh. Mamosa. No, Enga, Mami jali, yali mitiana ate. Black Beauty. Black Beauty wana yeye agenze ku milimo. Bibua. Ye ate ya Black Beauty ali mu field bibu na yali ali busy. Uyo munyafuka busy. Bwe kino kuba. Tuve ya mitukula derate surprise and tukoze ya kulumbe. Kati anti bali tuze tubazikireko bali mu America. Ne tulete ekimuli kulwabwe. Eh na mabugo byonna n'obubaka bwabwe. Awosanje mayanja noweta omunda. Kuchapa waliyo muntu wa kasensero. Eh je tuwese kucheka sense. TV baba nga nkulaba uli ne gundi ani. Omwazanya ne ono gundi we Masaka ani. Rwasa. Eh bibiri ku Sparka TV. Nenga balero muzizi. Eh? Waboli ya ngongo wako. Anti ne ku Sparka kati mbako ku Sparka TV. Ati baguni bo tubali. Omuzanyo baguita Rasa. Butere. Buli lunaku kuva Monday mpaka Rakuta. Oli okwo mwambaza amasuti. Eh, anti nga mujja mu amalo. Eh. Akiriza na Eh, wanje. Nanyumirwa. Nako rolenga balabo. No. Mwarumanya muzanyo bagutuma Rwasa kati bazanya ebimu ku bikolwa bya Rwasa basitudde nno ajja tugenda tukuleka wano wamale tumujja ku bugenyi bwe fe tugenda tukubuzaako katono fe abagenyi abadduka abayitamu obuyisi wamma tuli masigale abadde bakiriza wano bulungi nga kabozi kamunyumira obadde na kufuna obulungi di Nyo maiti okuva retwave eno kumpi nzize mu Masaka emirundi nga mukaga. Okuva antu ajja ne tuzika Evelyn Lagumwa muulire yafa. Ne tujja ntumuzika twawetera wa Kalungu eyo gye twazika. Kati ne nkomawo twazeera wa kirimi eyo wa Gurama. Ne tubadde tujja buli budde buli buli budde. Ani Gurama? Ah oyo yo ate yali surprise just natuze bakolera. Kosi kote kwali kuzika. Eh
banange atera ne tukusange wakafe tuba tuita mbuyisi tuti misinde buli budde ngambye banange omuntu olengere wamwe boti nga tuchamye ko wadde ne ngamba akambuze ku bantu no lulenzi ne nduleta leta jajja nyoyo kasoda banange alhamdulillah rabbil alamin amina we aziza nyo tuyaze olulenzi nyi olulenzi ruwao Jaja sigala mukana akavile. Nange nesali munange senga we abite kam. Emile senga nachi. Akati amalo kusala, baba lokusala. Nene okwe ninga abanachi. Eh. Obada wali wali otude ngabakekete omuntu wegwange bebati. Eh. Kwa kwa musalu ne. Kwa de musalu nathi ngezale mu. Eh. Mugamba gola ba musaji ngeri jakole chi. Asaleze eze tikadi. Eh. Nene okukebela mungu. Sinze nabi senga nabo mutogu. Ne mugamba nkoze chi. Eh. Nabo gwange. Nabo gugo mu. Ogwe ogwa nachi munene gwe je jabantu. Eh. Kati sobalo kukula akula. Eh. Oyagala zidde mu buwere. Kati bakusaze nnyo. Nzate bunyumidde. Oyagala zisigale ko. Obada tona na kumpana. Eh. Saluni wa wale naleko ngambi. Saluni eyo nja kujijja. Eh. Nkoleko. Eh. Ali wa guru ali walinga. Wali wa guru eri ewaka. Eh. Asoraba nachi bwajja. Mhm. No mugamba. Nga kutwala. Nachi agama ngina kusala kavili. Eh. Nibula amugamba akaliyo. Ndona baba ansalo yo musajja mugendawo. Mugenda abasala akaliyo. Nga agama golokoka. Eh. Nange nditadde mwengatto. Tukenga twale kamwa abachala kumuli. Mm. Okutoka mu mchala ya tula bamukeketa. Mm. Mugamba onyumye, onyumye. Kakati nange. Nga neba msaze nga akako kano. Ataka ke kanji nyuka mwe ka kabalasi. Eh. Ensala za chintu chi? Chikulu. Eh. Nga agamba nti omanyi nti mukadde nja kusera bulungi. I'm going to go to the house. Nze kanyumidde muno yaloba yaliwa omwami wo jaja katuduke munange kamalinyire ko musayi kale mwe bale kumagana kale ono wa mukwano era oli mukulaba opishifana kaombe tushinkane nate. Hello, Africans living in the diaspora, the UK, USA, Canada, Europe, or any country across the globe. You're doing more than two jobs, working long hours, holidays and weekends. Introducing to you a legit online business that is going to give you peace of mind, freedom, convenience, while you still earn at the comfort of your home, workplace, anytime, anywhere. This requires no experience or expertise, but only with the help of our mentors and coaches, you are guaranteed 100% success and guidance on how to go about it. For more information about this exciting opportunity, please visit www.veronam.com, WhatsApp or call +1 331 304 5595. Legit online business.